Mutunule eri batukube ekifaananyi. Ono yasinga obukulu mbaliwo, naye waliwo naye ow'ekikumi. 110 omukyala bamwogedde ku Otuuka ku masiro ga Bassekabaka e Kasubi kikwongera essanyu n'essubi ku mutima nti Abaganda essaawa yonna baakufuna akamwenyumwenyu ku matama. Ennyumba enkulu mu masiro gano eya Muzibwazaalampanga bw'eneeba ng'eggyiddwako engalo. Amasiro gano kati agaweza n'emyaka 10 bukyanga gatandikibwa kuddizibwawo. Emu ku bibadde bisinga okuzibuwaza emirimu mu kugazzaawo naddala okuwunda ebitundu eby'enjawulo munda. Katikkiro Charles Peter Mayiga agamba nti kigenda gikendeera era ng'essaawa yonna baakutandika kubisemberayo ddala bwe kutyo okwanjulira Obuganda okumalirizibwa kw'ennyumba eno kubeere nga tekukyali wala nnyo. Awo nno abakola wano mwenna mbeebazizza, naye njagala nnyo okwenyumiririza nti mubaddewo nga Muzibwazaalampanga ezzibwawo. Mwe muyinza obutakiraba, naye emyaka gino agenda okuyitawo mu byafaayo abantu bajja kubatendereza nga bwe tutendereza naffe bali abaasooka okukola omulimu guno. Ng'asinziira wano asabye ebika ebikulu naddala ng'ekyenge omuva wabula Akayole n'ebika ebirala ebirina emirimu egy'enkizo mu Bwakabaka naddala nga mu kuzzaawo amasiro bafube nnyo okukola n'emiti emitono okubayigiriza emirimu gino egy'enjawulo kisobozese Obwakabaka okuba n'abantu abamanyi emirimu gino mu biseera eby'omu maaso singa giba gyetaagiddwa okuddibwamu. Ndi musanyufu nnyo okulaba nti waliwo abavubuka bangi abalondodde omulimu guno bwe gukolebwa. Era abavubuka bonna abalina kye bakoze nammwe mbakuutira mukwate butiribiri byonna bye musomye wano, kubanga omulimu guno tujja kuba tugukola, ennyumba eno erina okuddaabirizibwa. Wabula Katikkiro agamba nti ku mulundi guno Obwakabaka bwakuteekawo okwetangira okw'amaanyi ku bulumbaganyi obw'enjawulo naddala ng'omuliro ogwasaanyaawo ekifo kino eky'ebyafaayo gye buvuddeko. Wabaddewo okubangula abali wano ku nkozesa y'ebyuma ebizikiriza omuliro. Eyo nayo nsonga nkulu, kubanga ensi erimu ab'ettima, naye n'omuliro gusobola okubalukawo nga kabenje bubenje kaguddewo. Ensanafu etambula egaludde. Tulina okuba nga twetegese okulaba nti singa omuliro gubalukawo kino kye tukola, kuba omulimu guno tugumazeeko emyaka gigenda mu 10 oba n'okusoba. Mulimu munene teguddikamu, ekyamazima tegukolwa mutiitiizi, era singa twali batiitiizi singa situnayo twabadde. Awo nno ensonga eyo ey'okuzikiriza omuliro nayo nkulu, era nkubiriza bonna abali wano okulaba nti bamanyi enkozesa y'ebyuma ebizikiriza omuliro. Tulina enteekateeka ey'ebyuma. Mukuumaddamula agamba singa omulimu guno gunaagukomekerezeddwa bulungi, gumu ku bintu ebijja okuba eby'ebyafaayo ebituukiddwako Obwakabaka mu kiseera ky'amaze ng'aweereza Obuganda bukyanga Ssaabasajja amukwasa ddamula. Mulimu munene teguddikamu, ekyamazima tegukolwa mutiitiizi. Mujje wali mwenna mwenna mbawe ekyokulya n'ekyokunywa.